Kede TV program yo banyabo Aneti Mweruka eryo twali kuwa alirabire Mweruka ne Nalongo batudde tutunuulira omukyala nga afunye second chance lwanche ensemulaba bubi bwemala omulaba obubi abiyisemu abyo asenvudde agenze njagala tutunuulire omukyala ono kubanga tubalabye bangi sandi agadde kunokola mannya omuladduka n'agenda n'agamba nze yobali bantugirayo okitegeera ninga tubalabye bangi wandyeyisizza otya okulaba nti ate ekipya ky'oyingiddemu kikolera kanzire ye wanaalongo yes kakati ebiseera ebisinga eneeyisa yaffe oba oliawo oluusi yereetera ne society otuvumirira oba neetupaatiikako n'amannya abamu ova mu chance esooka ng'egaanye ng'ekufuukidde ekisiraani kubanga opposite ya chance kiyinza okuba ekisiraani katikati kakirika tukiyita ekisiraani ekyakutomera omusomesa yali mubi kakati ogenze ewapya abamu ebiseera ebisinga eneeyisa yaffe yeviirako society eno okugamba nti oba oliawo ffe twali abasobya oba ne batandika otujajinga mu ngeri gye bakola ki gye balabye okunaayiza ono n'oli leero n'olaga ono kati ye si Facebook ye yajja simanya WhatsApp zaakako egy'emitimbagano n'otimbawo ono leero n'ogamba bannange mbabuulire kati ndi mu London kozi bagita nava emisiri kati ndi Kanani ewakulukuta omubisi gw'enjuki n'oteekayo mulala oli ne Henry enkeera Henry ne bigaana ate era ensi yonna n'ekimanya n'okakana ku Henry n'omuvumira ku mutimbagano luli n'otimbayo omulala Joseph kwegamba enneeyisa eyo etuleetera ebiseera ebisinga ensi okutukyukira ne bagamba nti n'oyo gw'oleese Joseph naye bijja kukola ki it will end in tears nze mbiraba nnyo nga batandise okubyogera eyo ekirala twewale nnyo okugwa mu nsobi ezaasooka nsuubira bw'obanga ovudde ewa Joseph otegedde bulungi ekikujje ewa Joseph baali bantugirayo Joseph yali mutamiivu yali mwenzi nnyo bwenzi nga si kyabusobola Joseph yali mukubi wa miggo kakati ogenze wa Isma weetegereze ogambe nti naye kati ndi mu kiseera kyakugolola nsobi kwa second chance kuba kweddaabiriza okuva ku mutima kwekubako enfuufu kati olina okufuba okulaba nti ky'okozesa okwekubako enfuufu ddala kyekyo kiyonjo kubanga eriyo okuva mu fulambe ne bagamba mufulambe n'odduka kino ate weewala kino ate n'ogwa mu kibi ekikola ki ekisinga ne weesanga ng'okoledde ddala ensobi ennene ate esinga n'abamu bakoma eyo ne bakomawo n'adduka ng'ate alaba biganya n'agamba owaye kijozekitamiivu katalina atandika okukuba enkyukira lwaki ensobi ezo butayiga tulina okuyigira mu experiences bw'abanga yali mutamiivu noonya atanywa wabaali buliga kati nze ngamba tulina okuyigira ku nsobi ze twakola emabega ky'ogamba nti ebiseera ebisinga omuntu amala okulaba ekintu ate n'ateewa budde n'ayingira ekipya omuntu tamwetegereza n'ensobi zino ez'emabega zino kubanga tujja kitwala nti wali we wali mu first chance oba mu kisiraani kyaffe kiri naawe waliko ensobi ze wakola ki ze wakola naye kaakati tulaba ng'otende waliddwa ovuddeyo katukitwale nti ovuddeyo kubanga kiri kiri ekintu kye kibadde ekizibu we kubadde omugugu kaakati ofunye chance endala bw'oba ofunye chance endala olina okugolola ensobi ziri ezaaliwo bw'oba naawe wali muyombi kati omanyi ebintu bino biri funny and by the way society etusuubira kola Barbara byagamba naye abantu bano balina okimanya nti ebimu ku bituluma abakyala kwe kwagala okututeerawo obulamu bwe tulina otutambulirawo nko azifu ffenze nganze sisobola bweteerawo lwaki gwe ontunuulira n'oŋŋamba mbu olw'okuba eno second chance kati golola ensobi eno my dear
ndeke chintu changi nchitambu zenga buenjagala. Aunt Robin, oyunza okubanga mu first chance. Wafumbi romu sajja, Robin anga mtamivu. Nganecha kudusayo, etamiro ne emigo. Mbuli atocha asobola. Kati mu first chance eno, fubanyo kulaba anti, ne waba mfunye nganywa, wete gereze nye nywai. Oba bwe kiba kisoboka. Mwenge ufunira dalo ya tanywa. Babra chengeza kwa mbako. Ebibi vino bisingana. Bikirana. Yes. Katuwali nyezo kwa natomela mutamivu. Kuruno nsinka nyameke tamanyo. Kukenda kungamba. Nti olwo kuba. Erise first chance yafa. Kati yoku bili nyeza nyo. Tereza nyo. Omaino chitetede na basaji okulowoza. Gwoze kono woku bili. Okuloza nti ye katonda weye alfera ye omega. Because I was a society. Goberera obulamu bwo nennonozo na chicho oyagala. Bine byabantu bye bakulowoleza ne bandigambye. Njagala obyejjire ko ddala. Mu nsi muno tusisinkana abaami bano ng'omwagala kuntandika. Kuntandikwa tewaba asisinkana mwami nga takola ki. Era oluusi ekitusazaawo nti tugende tufumbirwe fine mubaamu obuto, mubaamu excitement, mubaamu okwagala okuproving a point n'ebirala. Naye oluusi abakyala bwe tumala okusindika ku mwana oba okukusala omwana n'omuzaala bw'oti otandika okugamba kantuule ku lw'abaana naye omukazi yenna wasalirawo n'agamba kanswitchinge ŋŋende kitegeeza omuntu ono tabadde mwangu nze kati ew'okubiri naye omukama akwadde omukisa ogw'okubiri naye webitaba byangu nze saagala nnyo nnyo ogumireyo. Nze kinnuma nnyo nga tukola stories. Ana kinnuma nnyo nga tukola stories ng'ofudde ate nno obukiiko bw'ekyalo ensonga zino gye zisooka batandika. Yajja nno n'aloopa ng'omusajja amukuba ne tumutegeeragane maama n'akaba omwana wange. You live your life. Nze fine, siri muntu wa social media. Nia omuntu ekintu ekimwesanyu bwe kibeeranga bwatuuka mu Kanani nga tagira banga. Tawuliranga nako na bintu bwe bitambula alaba kipya. Omusajja tamwogereranga ko na mukutu mukama. Kati ono gwafunye! Amwogeredde mukutu ne ddoboozi. Amuyimbidde obuyimba. Amututte alambudde eggwanga lyonna. Do what you feel. Now, ekiseera kyo. Buli kintu kibakola. Okukola ky'oyagala is okay. Naye nalo mu kyabadde agamba it is also very important. Yes. Tutandika nga bw'ogambye, tulina bye tusuubira. Ne bitatambula bulungi. Nze ndowooza. Chiba chikulu weke nyini to reflect on yourself. Gwengo mchara mwivize ono bano mwana whatever. Yes. Kumanga yagala gana Robina. Wabera yo rumu. Bituwa tatukoze burungi. Yeah. Bwobanga chiba dewo. Wewe kubudde. Yes. Tova wanonga buddawali. Wewe kubudde omanye naye. Chichoro uwozi ya chiganye vitu ino kutambulu wabuwe. Ana. Buwabanga ineso biza kube migo. Mani tuloza nyote ya bibino biya wakazi migo. Simanya bichi. Nia ipa ina wewe mwenye awe. Mwana mchabale tana sente kumeza. Aha. Kati mwenye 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 era okufuna ng'ono gw'obadde naye. Ana ne babula. Kyekireeta ekyo ngamba nti neeri waganye, neeri waganye, neeri waganye. Kati society n'etandika okukulembeza. Kyenzikiriza nti omukyala yenna abaako n'ennono oba n'ebintu by'anoonya mu bufumbo. Naye kuba kutomera. Ekisooka abakazi tugenda okunoba nsimbula ekigere nve ewuwo. Nga nanoba emyaka mukaaga emabega. Kisooka n'ennoba mu bikolwa, n'ennoba mu mutima, n'ennoba mu buli kintu.
Katuchebuze nga tukomyeo.